ngabe mulaba twagala okwebaza omukulu Jeno Salim Saleh bamwebaziza nenange ngatte dogoze jawa amwe lya bakanyama mwenda mu Uganda twebaza Jeno Salim Saleh ngabe mulaba akawunga kano beka branding iddwa kavude omukulu Jeno Salim Saleh ngakaze direct mu bakanyama era twagala okumwebaza saba tumukubirako mu bugalo bakanyama bwenda abali awo so tucha saba oyo yenna achayi n'obuyambi bwonna nga mtufu mukwano gwa bakanyama yetaaga bakanyama okubaho nga bannayuganda banne tukusaba otwongere obuyambi kwa bakanyama tubayina bayitirivu twetaaga obuyambi emmere tetumala so omukulu tumusaba akulembere kino ekintu tulabe nga atiisi bakanyama abavunula mu lugendo luno olw'okufiira mu mayumba n'ombeera y'obulwadde bwa corona enyigiza gye butunyigirizaamu olunaku lwali twebaza Jeno Saleh olw'okuwulira obulumi bwaffe n'ebira gye tuyiseemu lockdown natudduukirira n'obuyambi obwa kamere ate atwongere okumutegeeza nti mbutuufu kati watuwadde tukeebaza nye tukyali bangi nnyo pulezidenti waffe bwe yazze okwogera Museveni ate n'atuzaayo ennaku 42 kitegeeza nti ate ffe tuli bubi nnyo n'okusinga abo abalala be mulaba mu ggwanga kanyama alya olunaku asobola okulya kilo 2 olunaku ez'akawunga nemwe muteebereze omwaka kanyama abadde alyaki n'omwaka guno ogw'okubiri gwe tulimu kanyama alyaki kanyama alina famire alina abaana alina omukyala ku saawa zino bali mayumba tebakola naye kaakati tubadde tusaba nti ne bannaffe bano be mulabye fenna fenna tusaba mu Kampala fenna tubeere omuntu omu ayagala emmere wano weeri ne ku kalenda gy'eri tugituteyo tetwagala njawukana twagala kubeera nti twataddewo unity gatta ba bouncers mu Uganda tuleme kubeera nga buli omu ali bibye obuwunga nfunye bungi ŋŋanze tukyagenda mu maaso ne